Yes, ku PROJOURN media atumatucho ekibiina echa NUP kyaddaki kizzeemu ate mutubuto okuwandikira United Nations Human Rights Commission ku nsonga ez'abantu ababula naddala aba supporters ab'ekibiina kino okusinziira ku Lewis Luvongoya ngero no ye Secretary General ow'ekibiina kino yavuddeyo n'agamba nti okusinziira ku Uganda Human Rights Commission ate mwatu kyaddaki Bobi suuliddeyo gwa nagamba era mwatu teri na effort gye bataddemu kugezaako okuteekawo mbeera ku making sure nti ba supporters baabwe bano ababula ate mwatu bakomawo kwe kusalawo nti list eriko abantu 18 bonna nga teri amanyi mayitire gaabwe ate mwatu bajongereyo mu United Nations Human Rights Commission osanga banafuna obuyambi ate mwatu ekibiina ekitwala naddala human rights mu nsi yonna kiveeyo kiteeke kuninga ekibiina ekitwala human rights mu ggwanga erya Uganda okusobola okuteekamu amaanyi n'ombeera ey'okunoonya abantu bano aba Nup 18 ababuzibwawo kwotadde n'abalala abatamanyikiddwa mu mbeera eyo tulinze tulabe response egenda okuva side z'eri ate mwatu kukitebe ekikulu ekya United Nations Human Rights olw'ensonga nti pressure bagiteereddewo ddala era n'akazito bakongeredde ddala ku kibiina kino okusobola okuba nga abantu baabwe bavaayo ne baba ng'ate public ebakuba ku liiso era badde eri famire zaabwe oluvannyuma lw'ebbanga okuwerera ddala. PROJOURN media omupya subscribing atweyongereyo.